gasimbagana ne bannamawulire wano ku radio Simba pira kibazo mu studio zo gikwanjulira osuzeeyo tyampulirize yakoze olwaleero webali wonna wosinziro tuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo pira kibazo nembeera mu studio za radio Simba okwanjulira program gasimbagana ne bannamawulire na John Kakane na Aruna Kanabi na Charles Romshana Mwanga Kivumbi ajja tusanga mwenna abatuwuliriza bw'oba okola eyakoze asinziira gy'oli yonna tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo ndi mukubiriza nate nti bw'obeera ng'olina essomero kyabuvunaanyizibwa ayina akasomero ne bw'oba oyina 100 ku 100 simbayo emiti ebiri nze ebbanga linnamala nga nsomesa teriyo kyabugagga nga kuololwa okwata abaana n'obafulumya ebweru ne mutuula wansi wa muti wane waffe ekyokutuula wansi w'omuti kyafuuka kivumo nti abaana basomera mu miti n'ekyabugagga nnyo okubeera ng'okwata abaana n'obatuuza wansi w'omuti the interaction changes Naisha Kabanda waali nade nanze Mwanga Kivumbi n'ekyabugagga nnyo oyongerako MP elect wende okwelabira b'ebutambala tebajja kwerabira ne ampuliriza ate njagala kubiriza aba chapati aba boda chapati boda bana abasiika ebintu ku kkubo bwe baba nga basimba omuti w'okolera kyandibadde kyabuvunaanyizibwa gwakolerawo okugulabirira mu kifo ky'okuguteekako essigiri ya chapati okugulerekako bana abasiika empuuta n'ayiwako evvu eryokya emiti egyo bwe gikula nadde nnina oluguudo lw'envuga okuva Esseeta okutuuka e Namugongo nga buli awali omuti newankubadde abantu tebaagirabirira nga balina enfuna gye beenyigiriza balabe nga mu kasiikirize k'omuti ogwo gwe baasimba ku kkubo we batuula kyandibadde kya buvunaanyizibwa nti mugulabirire mubeere nga mugusigaza guno omulanga ngukubira buli ali waali nga waliwo ekisiikirize ky'omuti kikuume guno omusana ogutwokya nga tulina kapasite esimba emiti nadde ntunula nga Kakungulu mu lunaku lumu lwe yalonchinga kampeyini ye Semei Kakungulu yasimba emiti 3 yasimbisa emiti 3 egy'emivule mu Eastern Uganda. John buza abantu bannaffe mwenna batuwuliriza nkyaleero balamusizza nembebaza okuba nti mutuwa obudde ne bannaffe abasimba mbebaza nnyo okuba nti mutukyaziza nate mukulu kibazagaye nti mukubiriza naye nyo olusi wawuliriza ng'omukubiriza ye muteesa nga kubiriza zikubiriza program is traumatized naye naye kanyongere ku ddoboozi ery'emitisebo kubanga kyekimu ku bintu kyetwandikoze ekyangu ennyo naye kankubuulire mukulu kibazo saagadde kuteesa nga mukulu Kanabi hanatuwa gadde mawulire twakola kampeni okusimba emiti ne tugenda mu National Forestry Authority nebawo emiti ne tuteesa nabo ne bagamba nti bajja kutuwaki emiti egy'okusimba egy'obwereere ne tuyita Bannayuganda ne tukwira Bannayuganda baagala okusimba emiti nti buli omu ayagala okusimba emiti waliwo omukisa oguzze ogw'emiti egy'obwereere nja kutegeeza twali tukoza ndowooza target ya $1 million naye nja kutegeeza nti aba National Forest Authority abo ne batuyibwa bubi nnyo nga naye nja kutegeeza obungi bw'abantu bwe twafuna abaali baagala emiti egy'okusimba nga tebaagala giddayo amasomero individuals abaagala nti nze nayekemu nayeka 10 ne twewuunya nga bali physical
naye National Forest Authority gy'owulira mbu National Forest Authority temuli bakulimbira bwerere. Kanabi Charles buuza abantu abatuuliriza abaagalwa, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Ekintu ky'emiti of course is life, bulamu. Omuntu ano badde ng'omujjukiza kwagala bulamu. Charles uweko inayo omuti. Yeah, kibazo na wagiraba. By the way, nyiza kubanga nyina the oldest tree in Kampala. Engeri gy'agamba nti wagiraba. Nde kubuusabuusa wadda. No, yagiraba. Kiraba yagiraba. And natural, na preserving a natural forest. Abala wona abagulawo baabitema nendikawo ettaka eryo ng'ebite ebiri natural ebiri nakete bagala kubitema. Number one wosula. What? Yeah, I have. But ebyetulia. Fene wamune avocado nebirala we have nemiyembe naye waliwo kyoyogeddeko nti omuti gukuwa shade. Yes, gukuwa shade. N'abalala tuginaabira tunaaba wansi we ekizibu ky'okunaabira wansi w'emiti security right ya neighbor. Ogenda kutanihanga neighbor ateekako security right. Mbadde mbuuza mukulu Kanaabi nampa knowledge wano nti Islam tekkiriza kufuka ku muti. Yeah, because ekyo muti guleeta kisiikirize. Naye oli bw'aba agenda kukyama mu kasuku ate anoonya wali omuti n'aba wakola ki n'aba wafuka, and the religion stops it. But it's a very nice issue. Naye bakuba nti tuyingidde ekibi, we are deep in sin, tukyenyumirizaamu kati we shall harvest, tujja kukungula ekiva mu kibi. Gasimbagana ne banda mawulire. Aisha buuza abantu abawuliriza ba radio Simba obadde ki mwasize mutya erabika eri special mwebalege musobodde okwekolera mask ya Salia. Njagala kwetonda Peter nina omuwuliriza waffe yankuwidde essimu okuva e Busegeyo n'ayomba nange. Nenjagala kwetonda nafiirwa mwannyinaze ate saababikira nga teyali aziikwa wala nga teovunanyizibwa bunjiko muto wange omu ku bato ddala Mukama n'amutwala mu myaka makulu ng'ayingira anaagi. Kitalo naye munsonyiwe, abawuliriza munsonyiwe okuba nga mbadde mbuzeebuzeemu naye kati wendisa Mukama tukwatireko tukole ensi ennungi. Haruna eri abagambye nti bwe mutenda kakungulu nti yasimba emiti 3 ku lunaku olwasooka nti ekibuzo kyandibadde kwejemeka egikyaliwo. Kyekimuku obadde oyogera ngandaba generation yeno ngandaba olumwa kuba kitange independence we bagirangira yasimba emiti 2 ogumu gukyaliwo naye abatuuze baguyigganya bagutemako nkyage nti banaabirawo ekine bo bajja kukimako ddagala bino mwana yo neako sikuyigganya bona okutema ennyo ate gukuze gunsinga nze obukulu gukuumye naye ndowooza ekintu kyoyogerako kiri ku environment era bagiyita gino ennaku zino bagira myololo emizungu omwololo ogwo egyo I don't have that knowledge. Okuguyiganya kutya nga tebagwagala ogutima batwala bajjo nanka n'obubaani bonna ogwange bakukaza ge batwalako masanda gavaamu obubaani obukola mu ekereziya mukaawa nti abasiraamu baagala nnyo omuwafu ne ku payini naye nina payini naye bamukijjanya sebo mbadde ngambala omushana adambuuza kyadaga nti obusiraamu nabbi waffe yatugaana okufuka mu bisiikirize ebyemiti bitwaga abantu bawummuliramu amajini gatuulamu n'amazzi agalegamye n'ova eri gwe n'otiiriisa naye ebiseera ebisinga ndaba abantu nga nayimirira naye ndowooza ekintu kyetwogerako mukulu kibazo kiri ku environment generally naye ekisinga okwewuunyisa ng'okyakubira abantu omulanga nze ndowooza tutunuulire ennyo ne kuba neno obadde oyogera wano nenzijjukira Zoka Forest eri mu Ajumani wano nti abamu ku be basongamu ennwe okubeera nga enduli z'emiti ezo bagisindula batwala
ekibira kumpi kukimalawo si balala beebo bennyini abalina obuvunaanyizibwa ate ku mulanga gw'okuba ogw'okubeera nti emiti gikola ki gibeerawo bwe tuvuga wano si wala nnyo But harvesting trees is okay. Jinja Road. Naye musimbye giriwa. Anti kyenkugamba waliwo okuharvestinga nga muzzaawo naye ne mubeera nga kampeyini yammwe yakugjawo nga tewali kuzzaawo. Harvesting n'okutema tebifaanana. Okutema ekibira harvesting kitegeeza mukungulamu egikuze oba gye mulanga tegikola ki giremesezza emirala ekibira ne kikola ki naye wano kye tuyina destruction gw'oyita kasi toyita bujuuko ng'ogende wamu mukulu kibazo ono yasinga okumanya waaliwo awo emiti miyitirivu nnyo naye kati ennaku zino labye basimba payini muyitirivu ate banaamalanga naye bajjanga ensobi gye tulina Haruna kimanyi generation yaffe we do a lot of talk twogera ku bintu bino kati bwe tufa babyogerako ffe emiti gye tusimbye giriwa ndowooza kibazo gwe mulanga gwabadde ako Muwanga yali wano n'agamba agenda kusimba emiti ku kkubo lino eriva Empigi mpaka wansi eyo twakoma kubyogera katumulinda gye tujja kumubuuza naye njagala kutandikira wennyini mu bimu ku bibaddewo mu wiiki eno mukulu kibazo nadde nsoma nga bagamba nti Lake Victoria ate basuubira mu May amazzi gagenda kweyongera okulinnya waggulu nti okuva kati ennyanja weeri mita 13 amazzi gasuubira okuba nga gajja kuba gatambudde n'omwaka oguwedde ndowooza twalina ekizibu ekyo era abantu abasinga baasenga ku nnyanja ne 2019 niwabaawo minisita wano ava ekitigumu n'agenda ne yeefuumuula ate wali ajja kusasulwa mwena mujja kuvaawo mazzi naye simanyi wajje byakoma mukulu kibazo so ensonga gy'oyogerako nkulu nnyo kava yaffe tugikavaringa tutya mangu nnyo mukulu kibazo wiiki kantunuulire bibaddewo tandike n'ensonga y'abaana baffe abatandise ebibuuzo ebya UNEB mu kkoweeri erimu eryo ne tufuna n'abaana ab'ekyomukaaga kya senior 3 ne senior 5 okubeera nga bazzeeyo okusoma n'amasomero nago nga geefudde ebbereege nti masiki za mitwalo 2 nze nja kubeera mwenkanya gye nazzizo wange baatugambye ekintu kimu muleete masks eziri reusable tebaatuguziza masks abana abalala baatunda naye Aisha gyayambadde babeere abasomasomero bandibadde nabo benkanya naye oba tolina mitwalo 2 newankubadde osasudde school fees oba gumu naye kikwewuunyisa masiki tuzigula $100 ezaabwe zigula $1 ne bakuwa masiki 2 buli emu ng'ogiguze amasomero gabadde tekakola okumala ebbanga muleka abasomesa babeewo n'abazadde nabo bali bubi ati waliwo olwenjogera ng'omuzadde mu ngeri emu ne ministry nayo neebanga kati ey'ebyenjigiriza nga naye ebiragiro byewa kuba wetumaliddeko wiiki nga omuwandiisi w'enkalakkalira agambye nti abaana abadde nabo babeere nga basoma n'ab'ekisulo babeereyo naye abadde tebagatta nabaaki nabakisulo mbuba obaleeta ndowooza guli omuteeka oguteeka eri ne guno oguteeka eno naye stream boarding naye nga ministry yemu era yali yayisa ate ekiwandiiko nze nkuwa bibaddewo mu ebyo ebibuuzo mu byolekeze mwami Kakooza n'agamba naye bongereyo abagale naye ndowooza ministry yemu yali yayisa ddeera ekiragiro nega nti salawo oba obeera boarding oba obeera dde naye nga mu masomero gayo ate nago ndowooza mangi agayina enkola efaananawe naye kati yagaye nti byonna ndowooza tubikole ki tubitwale era bishops bakaduba mukasajja yasomera nenambooze n'abalala headmaster mukwano gwange ye n'asalawo mu bumanyi bwe nti deka agijjeko n'addira ka hostel n'akafula boarding yagiwonye buwonye abamu bali tebazaagala abokukitundu bazibasibako mukulu kyakulaga ngenda kukubira akasimu kakasooba kakande byayogera bituufu byabaddewo era ye yagambye nti abasobola mujje bw'owulira nga tosobola ekisa sirina genda naye sebo mukulu kibazo era mu nkola yemu amasomero ngaba nga agamu gazannya obuzannyo gazaayo n'abaana aba P3
P2 babatuuse naye olugambo academic nsoma biri mu week ministry yabadde ministry yagambye nti academic year eggwako mu August kanabi ebyo byabadde mu mawulire ga kakande academic year asome byabadde mu mawulire ne byandibadde mu mawulire academic year sebo omwaka ogw'okusoma guggwako 2021 mu August so kitegeeza kati kakande wabadde ovunaananze nti nze mbeera mu kuteesa simukubiriza naye kanabi gwe twawo ogw'okuyita mu mawulire kaakati aleeta n'ebirowoozo bye abatuwuliriza banaye munyambwe mulaba obuzibu bwe nnina wamba nkyaleeta ensonga ono n'ayogiteesaako ono n'agyongerako mbadde nkulaga minisitule yatugambye academic year ejja kukoma mu August 2021 so abaana bonna we baali kitegeeza bakoma mu August tutandike omwaka omulala kitegeeza eyali mu P3 mu August agenda muki mu P4 naye mbadde nkubbirako nti waliwo abalawedde abagenze mu P4 academic yegenda nga batuuse kati simanya waayo anaagenda mu P5 mukulu Kibazo nga era tubadde tukyali awo KCCA neega nti obutale bwonna ye bututte ako wino baba agamba nti government will grow P6 for P5 when they go P5 abawa bagamba naye ekizibu kye balina tebalina kalenda yaabwe yakakooza enjawulo si nnene mwe mubitunuulira mu basomero gavumenti mu kiragiro kyayo ekyaggadde ebbaala nebuuza Charles oba babaggulira sauna bagigula ano bazigula era tokugoberera bazigula minister azigula achenga abeho yazigula naye ne bbala tetujja kuyingira mu kulayira nga batamivu tebanywa mukulu gula we bbala batamivu they celebrate swearing in ebbala zikola bw'otunuulira nebodekitabutekiriiko n'abalala ne bagikola neetaba yankukutu naye newe nga tuvuddeyo sebo mukyala Kisaka wiiki eno yabaddemu owino n'alangirira n'awamba obutale nti akatale ekyo kikyo n'aga nti KCCA yeddiza repossess so okuwamba kitegeeza ki kapucha it can be capture, it can be abduction. Abduction. Kisinzira wawo. Katugenda abduction. Kigambo kyokozesa kana kyogere kyali possess. Kubanga yakkiriza n'agamba tebana counseling lease. Yasirowa. Tebana wa compensation. Naye babadde ba communicating a directive ya president. But omukyalo omu n'agenda n'awamba obukulembeze. Era kye yagenze but John nali njogera ne meya omulodi nanga nti endagaano ya slow eya liizi bw'omala okugimenya eyakuwa liizi abeera alina mandate n'obligation ebyo ebigambo byombi okweddiza to re-enter rule of law bwe yanyinyonnyola ate simubuusabuusa mu bumanyi ku ebyo naye wiiki weggwereddeko ssebo nga waliwo omukyala Mamuyisaani ng'amaze okulangirira nti ye kaakati katushabe kushaba ng'alangiridde nti ye kati ye ssentebe w'owino Kayongolo avuddeko naye KCCA neega nti ntaife tetunnaba kubaako n'omu gwe tukolaki ge tunnaba kubaako n'omu gwe tukolaki mukulu Kibazo n'eddagala ly'okugema nalyo lunaku lwabadde lwa ssanyu jjo nga baga nti vaccine zituuse ne Makerere University ng'ekola ventilator Sudaani nayo netubakolako wano olubu lw'ekigere netukulisa akalulu nsanyufu nnyo n'ensonga ya iPod FDC ne Jema baagaye nti afe tetujja kulabikako naye NRM ne UPC ne DP bo ne batuula ne babaako bye bateesa poliisi nayo netugaa nti criminal gangs nazo sanze wano mukulu Romushana nga azoogerako bust oba kyadde ekigambo kya poliisi oba kya mukulu Kakande naye nti baziyuzaayuziza ezo zonna ezikola ki naye Kakande atagamba
zasolozeza billion meka 2 billion 2 zabade 2 zibadde zakabwa billion bari covering oba mukulu kibazo ga poliisi bweto negamba nti nayo gangs zeze zimaze netukava ku ekyo omusango ogubadde mukulu Kyagulanyi gwe yateekayo olunaku lw'eggulo nabo ne bagujjayo kooti nekkiriza nti nga bwe wataliiwo okuwakanyizibwa mugende nalabyeko mukulu Sseggona nga nti ffe twaguteekayo ffe tugujjeeyo ekyo kiwedde tugende nasaba kooti buli omu yeesasulire ezize mu ngeri y'emu ayagambye kooti buli omu yeesasulire ezize ng'okuggyako owa electoral commission yaye nti oyo ye bayinza omuwayo ez'amafuta wali Sebo ne Archbishop naye naga nti mukulu Kiwanda yagenda n'aboogerera ebyakalebule aga nti amusonyiye naye n'amulabula obutaddamu kumala gasamwasamwa na bigambo yegendereze wiiki mukulu Kibazo nja kugisumala nja kusembyayo Eklezia ya Katonda ayinza okusamasama okubeera naye ku Eklezia taddamu kusamasama asirike busirisi kamala obanga asooke asengejja ebigambo bye mu ngeri y'emu Ssebo omukulu Kibazo nja kusembyayo ensonga y'olukalala wiiki eno lubadde lufuusa olukalala minisita aluleeta taluleese naye yamaze n'aluleeta lw'abantu 176 naye wetuggwereddeko wiiki ng'ate enkalala zeeyongedde nga nti tulinayo olulala lwa 400 ne ku 176 nga balina abantu baabwe abatalabikako nabo tebakola ki Ssebo eggulo Nopu yafulumiza olwayo baba no webali mukulu Mukyala Kabanda waliwa Secretary General yafulumiza olukalala luliko abantu ndoza bera n'ateekako olukalala lwabo abafudde you amend and update isobola lwaggala olw'okuba abamawulire babakubiriza oba balututteyo nga temuliyo Ssebo enkalala wezityo bwe zibadde wiiki eno minisita lwe yaleese n'aga nti bano remanded to Makindye bano baabawa bondi bano abalala naye bwe tutyo omukulu Kibazo wiiki we mbadde njayo kujjako nga waliwo mukulu olane yakumyewo mu palamenti Katonda akola ebintu bye mu ngeri ye olanye oluvannyuma mwaka mulamba era bamwaniriza bulungi nnyo ate n'abasindika ne mukungubagirako ku sipiika eyafiiriddwa nti tuyinza kugenda mu maaso Kalubenga no yesembeyo okukubiriza naye sijagenda mu maaso nga mukama wange yafiiriddwa Katemba gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba wiiki eno ekirala kyo tekibadde mu mawulire but a very interesting thing that is happening to this country eddwaliro lya mikwano gyange one of the faith based hospitals mu Uganda yagula ebitanda wano nga covid afuuse covid neligulawo neliga nti oludda lw'ekizimbe mu lwanguye mu lusiige rangi mukole muteekemu bateekamu ebitanda matiri bonna ne bateekamu bino ebyuma okusizibwa neki Gaga nti wano covid watuuse wano waliwo omugaati kati ye yabaddeyo wiiki eno nga ntegeeza wowe eddwaliro lyaffe lyakoze roosi ti wetwogerera tebalinamu mulwadde n'ogu mbona bainvestinga mu byuma bya ssente nnyingi n'ekizimbe nti tuli ku ttagali gy'otalabanga abalwadde tebaalabise oba okola consultants muyamba abantu oba tewakyali balwadde ba covid ebitanda babikola nga biriko lebo nti bikola kuba covid Ssebo ebitanda ebyo abyapugwetinga ebere ku level ya ICU kubanga naye eri ku high demand
ate eri very expensive babadde balina omweno yali interim intervention ng'ejja kukolera eddwaliro lyaffe okujjako nga basezi busezi bagala abantu tebalaba baddira bibiina ne empola baddira bibiina ne abamu ku mmwe bwe munaayogera ennyo mujja kufuna obusibi nze kale omusajja oyo bwe bukunja ekimu ku Peter kyoyogedde kiri faith based hospital kakati a faith based hospital tusobola kutunuulira bizinensi nakusaba neze duwe waffe bazigaana mu busiraamu balwale nnyo Allahu baleete olaba n'omukozi w'ekesi tasobola gandi kale abantu baffe nnyo kakati ebigambo byaleeta kimu kya 10 ebigambo byogere nogamba faith based hospital yaga nti byagisala if anybody should have made a loss bebandikoze losi kwanga bo ate bali ku bya Katonda kakati sijja kwongerayo sijja kubaako kyenjogera gasimbagana ne bannamawulire ku radio Simba Peter Kibazo mu studio z'Gikwanjo John Kakande Haruna Kanabi Charles Romshana Mwanga Kivumbi ne Aisha Kabanda ninawo obutambala babiri balamba baganga nti obutambala teva muto Kakande wakamadi teva mu Joe abakulu batudde mu iPod. In addition to the emu ku nsonga eyabadde ey'enkizo across board yabadde yakuwamba bantu oba ekiwamba bantu ekiriwo president mu ngeri y'ekisaazi and ekisaazi ekyo kiri very evident mu presentation bw'osoma wawo omukulu yawandiika ndoza ne mweseza mwami nagenda Margaret Thatcher mwami Museveni bw'awangula obuyinza wano bwe yagenda e Bungereza omulundi ogwasooka yayambala kawunda suuti munda nga ataddemu puluneeke ng'eyiseemu eno eyiseemu bweti emikono bali abafuzi b'amatwala abaafuga wano yaga nti bano abaana bano ogundi yandituswaza yali nyambala y'abakikomunisiti ne badeploying omuntu wano specifically okupolishinga omukulu mu nyambala ekyokubiri kye banyumyako those have been bazita ki empapula ze bajjeeko envumbo declassified ekyokubiri kye baamukolera kye yakola ku olwo yayambala engatto zino ez'amagye so zimuwoomera nnyo omukulu kati ne bamugamba nti ssebe ebyo tebabyambala ne bamuweereza wano omuntu ng'omulimu gwe gwakumuyigiriza nti bwegenda mukolo okufaanana bwe guti oyambala bwoti ate mwami Museveni abirespectinga nnyo nga tali wano bw'ataba wano bw'atuuka egindi ogenda okulanga yataddemu ne basikoti ng'ataddemu etaayi nga nooti ntuufu nga tebaagisibiridde naye kati bwe yazze okusinkana mukulu Mao ne mukwano gwange Jimmy Honorable Jimmy Akena bwe yazze okubasinkana nga yambadde nigiina yadde yambadde nigiina biba by'amasanda kati nga yambadde binigiina wansi oluzungu bazita frati ezo azze okusinkana abakulu banne mukwano gwange Mao ng'ali sharp dressed mu suuti asibye ettaayi English note Jimmy Akena ng'ayambadde ng'obalaba boolu kuŋŋaana babadde balutwala serious yewe wetegereza enviri zaabwe engeri baali bazikozeeko
ziko waze waze banga kati ngoli azzo okunyumya yawaze banga now for me content y'olukiiko lwonna yabadde reflected mu Niigiina. John Kakande mukulu kibazo era n'ebigambo bye yayogedde mu kuwamba kandi bano twabakwata tetwabawamba gavumenti yakuno okay genda maaso ekintu ekyo nyekukyogeraku ndowooza si ku Niigiina yogera ku content y'olukiiko yennyini ku nsonga bbiri. Ekisookera ddala tebazzenga biri isolated nti kiguddewo mangu naye bwoba otunuulira mukulu abadde atambula mu wiiki eyo wiiki nga 2 nga 3 si lusoose wadde lusoose kubanga yali asisinkanye abajaasi apoliisi nga bayise b'ofiisa ng'asisinkanye groups ez'enjawulo abo aba European Union nabo najja nabasisinkana. Nsuubira nti ekikulu mu kyo omukulu kyabadde agezaako okukola jjukira yagamba nti bw'aba yetaaga dialogue okwogera address ya dialogue agimanyi amanyi wa gye basula asobola okubona atuukayo nabo bamanyi address ye nolwekyo kubanga waliwo obuguruupu obwagala okusuubulira mu dialogue bwanabo bwagala biliyoni nga ziizo bukole dialogue era enteekateeka yaabwe nga zinnyo baagala bakole dialogue nga beebuuza paka ku byalo biliyoni nga 6-7 10 zizo gemu dialogue kaakati nabo badde bamutaddeko pressure olukongolo naye ekyokubiri ndowooza ekikulu nti president oluvannyuma lw'okuba nti tuyise mu kalulu nga n'ebyakavaamu birimu okubuusabuusa nga n'ensi nnyingi ng'oggyeko IGAD n'abalala European Union America oni beemumuunya ku byavaamu ga tetubimatidde kaakati nsuubira nti ekifaananyi kyalaga kutegeeza nti abasinga bakkiriza eyinza okubaayo abatonotono abo abatakkiriza naye eggwanga lyonna liri mulaala era abantu bakkiriza n'abaposition tubalabye twanywedde nabo kyayi kati bamuwadde omukisa ennaku zino olulimi lwa covid to sanitize the process nti bose badde basinga okufunamu naye newuunyiza ngeri bambadde amasuuti gaabwe ye oli ate yagidde mu engato zeyogeddemu ate yabadde asinga okufunamu era yabadde asinga okubwetaaga nolwekyo bamisinze opportunity bamu meetings unconditionally kubanga yabadde nga ali desperate olwa meeting eyo kubanga playing to the gallery international gallery n'okulaga nti eggwanga liri calm nolwekyo kati go disregarding the intro ya Peter kubanga intro ya Peter akulaga they were happy to meet him actually they were looking forward kati golingalaga nti babadde hesitant babadde so naive obutamanya nti omusajja ali so desperate to meet them nti time eyo babadde basobola okuteeka their price high naye price yabwe yabadde so cheap. What was the price? Bamukkiriza okumiitinga ni conditionally tebalina nabo bagaya nti katujja okumiitinga taga kwogerera kino conditionally kino era nga wogaya nti ayogedde mu ngeri ya kisaazi ku nsonga esingano okulumya abantu omutwe eyogerwako tuwamba abantu. What did he say exactly? One government tewamba abantu nti era government teyabawamba
gavumenti arrested era ejja kubaayo be bajja okuta eriyo abatuwadde information eriyo benja okwogerako ne DPP salama era bamunja kwayambako okulaba egamba mu ngeri naye ngaeggwanga abantu ebitundu bingi bakyebuuza abantu abo gye bali abantu bangi nga bavudde baga nti baali tortured si ensonga gy'osaagirasaagiramu ate nga naawe wenyiwenyi wabalinoga nti abantu mbawe list nekitwala kumpi mwezi mulamba minisita okuvayo ga nti kalisi kaako naye ate nga nako kali comprehensive ate ng'ogamba nti abantu babakyagingira wa bintu biri nankani so vague kakati bana ba meetings bamuyambye getting off the cook ekyokubiri kinya okutegeeza nti president ebbanga lyonna yafuze yagera ku nsonga ya dialogue naye Museveni bwayogera ku dialogue ayagala dialogue at his own term tayagala nko dialogue on the terms of others kubanga eri yabuuziza naye mukulu ono dialogue ajagala ddi Obote bwe yamala okutwala obuyinza mu kinaana lwaki teyasiikinga dialogue nga hanagenda mu nsiko okay kubanga nawo there was an opportunity for dialogue naye eventually abantu obutaba bajja abantu baafa ndoza nfuna kakati dialogue abantu waliwo tagenda mu kalulu awo abantu nga balowooza that was the time for dialogue nga abantu banagenda mu kalulu tugenda mu kalulu tukagendamu tutya enteekateeka eri etya campaign zinaba zitya okeba there was no dialogue kakati evannyuma nga nabiwedde nagamba nti for us we never abandon dialogue eri abalala abo tebatayagala naye ffe we always available for dialogue kitegeeza nti dialogue eyiyo gwe oyagala ogitamiringa when and on what purpose yesebo kanabi nga bwokwata omuzindalo oba kansooke wa Aisha Aisha aganye kanabi mu luzungu oluvannyuma lwa Nuremberg lwa trials ezaali e Nuremberg ekimu ku balamuzi abaali e Nuremberg oluvannyuma lwa sematalo n'okutta abayudaaya n'okutta abantu kwa Hitler ekimu ku balamuzi bye baavumirira baali bakiyita victor's magnanimity nti omuwanguzi ekisa kyawangudde nga bakitadde mu bukomera magnanimity kyandibadde kigambo ekitegeeza ekisa ekingi tukyogera Katonda nti God is magnanimous ayina ekisa ekingi ekikulukuta ekitakoma buli lwe tusobya ne tudduka ne victor's magnanimity abo abawangudde bwe bakukolera ekisa bino bye bakola you must submit in victor's magnanimity gwe bakolera ekisa gwawanguddwa you must submit baba kuyambye tobikuutinga butuufu ate nasoma naawe twagenda ku kosi yes abasinga obweyagala ku understanding common concept eyo osoma Churchill yayogera kuzeyayita morals of works morals of works ebintu mu mbeera ya bulijjo nagamba if you find yourself in a state of victory and you are victorious nga go wangudde the morals of works you must be magnanimous gamba if you ever find yourself in a state of defeat it cuts both ways you must be defiant nagamba if you ever find yourself in a state of war you pass resolutions nagamba if you find yourself in a state of peace then you must have goodwill
So they are the four. Ekizibu kya Peter nakiraba tamanyi kukuraminga. Kati awo mwanga wali abali e Nuremberg Yes. baga nti magnanimity eyo Churchill gyasaba aga nti bw'oba owangudde banno obeere wakisa abaakola ekisa oluvannyuma lwa Abaganda Ssematalo bakiwunzika ne bagamba tomegga n'oluma. naye abaakola ekisa oluvannyuma lwa Ssematalo nga bakolera ekisa ate ng'olina okusubmitinga actually emu ku ze bavumirira ye Marshall Plan gye baakolera Germany naye plan gye baakolera Japan akamu ku kwakkulizo bwe baamuteekako okumala emyaka n'oluvannyuma lwa Ssematalo togenda kubeera najje ligenda kubeera na byakulwanyisa ligenda kubeera ne bino the resolution yes ko Japan weewaawo naye okamujjukize ogaa nti gamba nti Abamerika kubanga oluvannyuma lwa Ssematalo Abamerika bakola demand eri Europe nti nze okubayamba to reconstruct mulina okuwaayo amatwale gonna mulina okugawa independence okujjako awali communist insurrection yensonga lwaki Abangereza bali in a hurry to leave Uganda. Ssematalo was anti-Uganda. There was a lot of war. No! Yali demand ya America. Wanga na America. Nga America yagala access to the market. Kana bingo kwato mzinda. Na binga deshi. Simani pito bayo omontalinga trend nyingi. Emu ku disagreement. General Sveskov, Diana, ne George Bush. Mu Gulf War senior. Bamala okuba ne batuuka somewhere agaba boss muyimirire General Norman Sveskov. Desert Storm ngono yali amayi Desert Storm egenda kusibira Baghdad. Nga balaba n'omusajja bamutuusiza agonze. Tesiri abakuba boss be batuuka somewhere ne bagamba omukulu akola speech twabagobye Kuwait olutalo lwaffe lukoze eki gamba omusajja bano twandigenze dda ne tugirako ddala n'omusajja once and for all agenda kulekako Saddam Hussein. So olina okuunderstanding interest z'olutalo very clearly naye benatuka mu submission yange nja kubabuulira lwaki wane waffe we extremely naive lot betuba tudiringa mu situation including ebyalisiti era wanze shadow minister wa internal affairs totera kundaba nga mbyogerako era nja kubulira ensonga lwaki sibyogerako Kanabi ng'okwata omuzindaalo of course abaakomawo oluvannyuma bajjuuliriza wali Colin Powell Wolfowitz bwe baakomawo ne bagaa tulina olutalo lwe twaleka tetumaze tulina omukima ne Kanabi Victor's magnanimity Mwami Museveni bwe yali ayogera juzi mu eyo speech gy'okoota nze bw'agambira tinze ndoza kakande yagambye manya address zaabo bw'agenda okutuwa ebyokulabirako yatuwa by'abapakasi naga nti nze manyi okwogera n'abantu Moses Ali temumulaba Moses Ali mupakasi we era lwe yamunyiiza baamusutamya anti ne bamubuusabuusa frogo jump naga nti Omar Atubu baamuyisaako n'owembuya naga nti abuusa abaleeta nti mutabani wa Bote nti mukamwana wa Bote tapakasa wange nti mutabani wa Amini tapakasa wano nti mutabani wa Okero si mpakasi wange jo bang'anyi okose ekigambo mpakasi ne okupakasi kitegeeza kukola bano baromshana bakitegeera bubi naye gwe kibazo obadde Zambia n'ekitawo nga muli mu exile musajja n'akuleeta n'akwa Uganda House no wana noyo kati Mwami Museveni ategeera dialogue from a victor's perspective. Nga you must submit. Completely. Ndowooza ekigambo mukiremezaayo mu Luzungu. Dialogue kitegeeza ki? Njogeraganya. Kuteeseganya.
nti nze mbadde mutunulira wano nga Kakanda afuba yazze iPod bwe baali bagiteekawo bw'ogimalayo bagiyita Interparty Organization for Dialogue nti ebibiina byonna ebyobufuzi we bisisinkanira biteeseganye nti okumanya yagenda wala basaalirwa si yabadde pulezidenti kati naye ekibiina kyavaamu kirina omubaka wa paalamenti ogwo nebaga nti ku lw'obulungi bwaffe n'okuteeseganya era ndowooza Mao kye yabadde apostinga nti bannange eggwanga lijja kusigalawo Museveni ne bw'avaawo naye ekyebuuzibwa eno yabadde dialogo kuteeseganya nti akena ezimu ku principles za iPod kwekolera every decision is by consensus and every member ayina veto power senga member omu tayagala nsonga egende mu maaso bw'agigana nammwe abalala temugenda maaso kati okuva member omu lwe yabadde aganye so that was not iPod waliwo n'owokusatu agenda okuyingiramu it is ku nsonga so si ku kuteesa muyina okuteesa ensonga mugigane. Understand iPod very well. Quorum was not even there. Ekisooka sirowooza nti ne executive director kyabadde kifu abinisho. Aha. Simanyi oba ne executive director naddukanya iPod nti eyo yenteekateeka gye yabadde alina kubanga ono teyazze ngazze mu dialogue yazze nga master okiwulira ajja eri abantu abali wansi we okubabuulira ye biki byayagala bakole ki bawulire kibanga kibazo bwe tujja wano tuga nti gasimbagane ne bannamawulire kati n'otuuka wano nga ffe tuliwo kuwuuna buwuunyi esebo naye ensonga naffe era tubadde tugamba bwe tuti kuba tekukyali kubaganya birowoozo so ku ntandikwe yennyini luno olukuŋŋaana terwabadde mu sipiriti ya iPod eya Interparty Organization for Dialogue muwango nyambye nnyo nakyo n'okijjayo nti ebintu bya consensus nti muyina okukkaanya ne muteeseganya. Njagala okukkiriza ganyamu ne Kakande katono nti eno eringa yabadde show nti mujje naye ate mu kujja oli najja nga chief president wa Uganda ne Nigina gwoyogerako weewaawo njagala kwawukana naawe nti Omungereza bw'aba bw'atyo bw'ayambala n'Omunigeria ayina ennyambala ye naye ne President Museveni naye mutegeere wa gy'akola ki gy'ava ate waliwo ne yaamuli ati Kanabi Mwami Museveni bw'aba agenda okusinkana president munne Entebbe ne tayi bagikebera ne bagikebera ekibazo oba ogenda ku buko naawe oyambala ekkanzu finish kati tuli wano wayambadde t-shirt yo Kanabi Kanabi wawunzisedda nti omukolo kati agwambalira okusinziira ku kibazo kyenkugamba okozesezza ekigambo kya luzungu nti gwabadde mufu abinisho naye kisinzira gy'obadde ova kati wabanga abadde ava kulunda nti guno omukolo gwamanyiddwa kitegeeza abamu batambula nazo mu motoka Mwanga bw'aba ava wano ng'alina okwanjula kw'omuntu gy'alaga bampise ku butambala abeeramu ne kooti n'ekkanzu mu motoka naye engatto ezigenderako naye kyegambye nti ensonga wagiwadde dda nti ekintu kyabadde kifu kuviira ddala ku ntandikwa nti pulezidenti tannagenda kwogeraganya ne bali banne yafunye ejjasa omukisa ogw'okuyinteractingako nabo but anyway ababuulire endowooza ye. Aisha Petero abampitanga Petero bayinanga bye bambuulizangako kuyita Petero bakubuuza wagenze mu kereziya olweggulo ekisinde kyenkya wakisomye kati oli bampita Petero neekanga bagenda okumbuuza oba ekisinde kyenkya nakisomye. intro yo ebadde eraga okumanya President Museveni
iPod agirabawo tagirabawo. Enyambala ya President Museveni communicating abadde mu campaign ng'ebiseera ebisinga yeyambalira yero. Ebiseera olubeera Museveni yali awakanya ng'awakanya bya pate awakanya biki nga afubanya okukola nti associating na kintu kyonna na colors bwe yatandika okwambala kyenvu kati bangana nga yakominika bya parties nga yambala kyenvu bw'aba yagala okukolaga nti ali serious aze mu lutalo militant mood President Museveni ateekako combat. Kakati enyambala President Museveni gye yayambadde yateege nti olukiiko lwagendamu lwa kisaazi kwogeramu kunyumyamu bunyumya. Ekyokubiri mbadde mpulira minisita wa President Museveni omu era ng'ogatta kuba nti President Museveni ateesaamu under total submission of oyo gwabuganya naye omala kukkiriza n'okuba ne mu kifalo nga nti gunsingidde ddala nenenyeza era siriddamu kutambaala atuula nawe n'ateesa nawe mbadde in fact he rewards awo akugabirayo kyasobodde okugabirayo sikuteesa. Badde mpuliriza omu ku baminisita be ng'anyonnyola obulungi bwa Museveni ndi mulungi aleka n'ebimu mujjukira bwe yaleeta referendum musajja wano yajja mu kinaana nga tayagala parties ng'azirwanyisa ne ku lw'okwagala banne ng'ayagalira parties antu bakabidde party ebbanga ddene yamaa n'aleeta referendum ekirowoozo kye ne bakiwangula ne kivaawo naye nga nti look at this one. President Museveni referendum yasooka yagibeeramu bwomu n'eyokubiri yagibeeramu yokka yabeeramu bwomu. Kyalisono yalimu sebo Kyalisono y'omu ku baaleeta ejjuba batuwangula we got 9 baaleeta ocekere ono we got 5% n'afuna kyena mu bano ab'amajiba bonna baali bafumbirire baabaleeta bajje babeerewo oludda basobole okubeerawo oludda oluvuganya ono baamugobera ki bye bafuna byonna tebabirangirira yafuna byonna babirangirira kati kale nkikyewo ompulira kati President Museveni mu butonde bwe tayagala kulabirawo ddala muntu ayeefuula muwakanya tayagalangako parties yaziwakanya olubereberye nga zitandika n'aziwakanya ne mu kuziggula kubanga we yali agula parties yagamba tubejjeko. So the spirit was not to let others organize nabo bakole ebyabwe batandika okuteekateekaga nti tubejjeko. Abayipodde mabegako yonnaawo baludde nga balwana bambi banoonya President Museveni era mutima banaga nti abasajja bano bali kuki banoonya President Museveni bateekawo obusente simanyi sente buli pate zeyina okufuna buli pate efuna sente okusinziira ku numerical strength ne batuula mu samiti yaabwe mabegakaawo ne bagamba naye tubeereyo ne threshold etandikirwako nti buli pate efuneyo akasente akafanaganako bwe kati kasita pate ebeera nga it's worth talking about eryazeeko oba seriousness alisi tena bayinako kansala oba ki banoonya President Museveni akole consent ku kyo yabula kubanga bamanyi nti tugenda mu kalulu nti batuweyo akasente nga bagamba nga nze mmanyi ababatuusa si lwakubanga nti bayite bamanyi gyakumujja he did have intention teyalina kirowoozo baba wese ne mugende mutegeka mu muvuganye kubanga muganye nti threshold $1 billion each part and $1 billion to an opposition party okugiwa sente y'okutandikirako mulimu munene nnyo. President Museveni bamunoonya yalema yagaana okubasisinkana bafunye nga basudde ekyo si kye baali baagala mu iPod mwe baatuula bamuwanga ne bafuluma okulaga nti pate iPod teriiwo mu iPod mwe baatuula ba secretary generals mwe babeera nga secretary general wabataliyo atindikayo abamukiikirira bakanya nti wabeerewo awatandikirwako parties zikole numerical strength zo zangereko ka numerical strength kongereko bongezi but at least there's a threshold buli pate kwetandikira ekyo President Museveni yagana okukikanyako era tebazifuna so okugamba kyenzikanya ensimbi ezasembayo zalekenkayana naye bakulu basalibwanga bagamba nti ensimbi ekyakkanyizibwako kyera kwotinga muteeka ekyakkanyizibwako nti mu election ya mwaka gwa kalulu ensimbi ezifulumizibwa mu mwaka ogwo zibeere shared equally
era enkayana yali nti ensimbi zizze ensimbi byagenda mu I think 15 billion bwe zagenda mu electoral commission omukulu Kasaija oba Keith n'ateekako instruction nti ensimbi zino muzigabanye on the basis of proportional representation. Mukulu Basaiba kyali awakanaga no kino kyali against what had been agreed. And that's the point I'm talking about. Era eventually Kasaija n'agamba nti I think there is ensobi naye zino ezinaddako mukulu kibazo there is a misunderstanding. Bilioni 5 kwali bakyabanja bilioni 5 kakande there is a misunderstanding or maybe you'll correct me. Waliwo ensimbi za iPod ate waliwo ensimbi eziva mu consolidated fund nga za bibiina. Now kyebakanya bakikanya mu iPod how to share but iPod ate sije basalirawo esente za government zifuluma zitya. You get so chovala azita mu electoral commission singa ntizibadde za iPod zana badde ziva mu iPod directly nezigenda muki Aisha Wunzika from the NGO was is iPod za NGO Eteka iPod bwe batuula bonna batuula ne bateesa eno gyayogerako forming a consensus va ku summit y'aba president erina okubeerawo omulundi gumu buli mwaka ne balina enkiiko zaabwe nange simanyi extraordinary summit bo balina enkiiko zaabwe buli pate kwesinika ba delegates ababeerako batula regularly era buli pate eridinga emyezi 3 nemala nekyusa. They keep on changing leadership during the year. During that time they sat and agreed, and what they agreed upon government or President Museveni ntachikanya kati essence ya kuni ne benangere rudawo. So Peter kyogambye ekituufu kyo kiri kimu tunwadde lukiiko President Museveni yadde akolako address eri abakungu abamuwuliriramu era abamwagala. Olukiiko lutabumuluko lugatta bonna telwatudde kubanga FDC official yaganye okubeerayo ne Jema teyabaddeyo, so iPod teyabaddeyo. Ensonga ezisinga okuluma abantu ezirowooze kandi zandyogereddwako nga kiwamba bantu prominence yayo mu lukiiko luno teyabaddemu kubanga yandibadde bavuddemu statement egambe eringa ekale yadde yakukinagguka naye ekulaga nti tewakyaliwo Dawudi gavumenti yeyina obuvunaanyizibwa and President Museveni akuba yagambye ne DPP tusobola okwogera naye kati weebuuza independence ya ofisi ya DPP kati ebyo bye tuba tuddamu kubanga DPP president alina kuyingira mu nkomerero yakyo nga DPP yakola omulimu gwe yagamba nti every Ugandan will be accounted for. Gasimbagana ne bannamawulire wano ku radio Simba tulina abaloscopo biodigest abakola biodigest septic tank bali ku 0704 2800 3 mukaaga 0704 2800 3 mukaaga nkomawo.